Just talk to the boss. Boss yani. Yani mukama wawe yani. Kati gwe bafiirire. Is the guard here? Bakuyitani. Godwin Tracy. Godwin Tracy. Yes sir. Okola ngani wa? Bade nkuma wano ngasikala. Okay. Yes sir. Eno property gyokuma ogimanyi? Bien kuma just nkuma oli yabansindise nangamba. Yonkome wano wali nekifu. Ani abasindise bamuyitani. Mpola mpola. Tewali watu sindise. Wano batuletanga tulina okukuuma. Tewali wekifuluma. Bosi waffe yabeera nga ani bosi wo? oh no, this gate was the boss has told us. You are the boss of these people. Yes, I'm leading these people. For you and the other one, where is this document? Where is Nani? Nani Chimera. Oh, should we bring the So kati bosi bwagamba gate bakitwale ffe tuba tetulina Bosi wo bamuyitani? Joash ono muzeeyi Joash alina erinnya limu Joash. lyemanyi lyokka sewo. Akola ki? Akola mirimu ki? Mirimu ze sikimanyi kubanga ye yatukulira n'agamba kino kirina ogenda kino kyekirina osigala. Owaayi kiki? Justice bavandese bagenda kumpa mitwalo ebiri mboli bosi wa mugambye tuje mu gate nebirala babijjako wali ebe nandagana enyumba endala bo babijja wali nagamba jangu okole nkuwe mitwalo ebiri nango beda nakajja mu gate mungani mukujjamu eyokubiri nagamba kaleeta akasumeni tusale obutayimbwa nabulirawo ngenza okulaba nga mujja ani bosi wo? nze oli musajja azenga munene n'abo abasirikale nibagamba nti bwe mukozi gwolese nti abakozi n'abasirikale nga weebali nemanya nti this place is secured nembeerawo nga ndi mu kukola nze banzija wali mu parking e Nalukolongo 10 emabega oba 8 oba 2 akutuwa enyumba era ne bagimenya ezo nyumba z'abapangisa ze musanze bamenyako gate era bagimenyako before kwegamba bazze bakole fujjo nga bamanyi oba bamunyoma nti lwakuba musumba si wankayana RDC yaliko ebiseera ebyo najja nagezaako biyingiramu n'awa muzeeyi okuddamu okuzimba muzeeyi n'alowooza abantu banaakola ki banaddamu amagezi naye kiraba nti basigala bakozesa effujjo banyoomera ddala ekkooti yawasite wano mu 2022 okitegeera nga ne baloya baabwe bennyini ne basayininga baliyo ne mu kkooti nga omulamuzi akola ruling eyo naye kugamba okulaga nti bo bakola effujjo kubanga omukyala ndooza amanyi taliimu agamba kankola effujjo ate bananzijawo Bani abakola effujjo abo ku muzeeyi wo? omukyala bamuyita Lucy Nakit wangambako oba America oba UK noza UK. Yes. So kati bano be yasindika be wanyondo be musanze kati abakulu bano be bajja otuwa details kubanga kati abo be bajja okunnyonnyola ani abasindika yali abawadde olukusobola okukola ki olw'okumenya ennyumba. Ye muzeeyi ali mu mbeera ki okuva bino byatuukawo? Muzeeyi kankubuulira amazima manyi inaffe tugumidde ku ye yabadde abuulira ku Sande n'atuzaamu nnyamaani n'agamba omanye ebintu bino ebisinga obirekera Mukama kubanga ye omukyalo oyo bwe bajja wano bwe bajja mba muzeeyi baneiba abo batugamba nti yagamba nga omusajja ono ambonyabonyeze ebbanga n'agamba inze gwamenyedde ennyumba 3 naye ani alina okunyiigira munne okitegeera muzeeyi wange tagamba nko nti amumenyeddeko ennyumba nti oba akoze eki kati ebyo kwegamba sagala biyingiramu nnyo kubanga ngambe nti nze ninga mwana naye kugamba waliwo olaba ekintu nga singa kibadde nti yakikoze legally tetwandikoze eki tetwandibaddewo na nsonga naye obuzibu bwe bujja nti oliwo ddala court order ng'ovuddewo ku ebyo byonna bye bagamba nti batwala muzeeyi mu kooti abalamuzi yaliwo n'agamba ti fayiro ye tagiraba muzeeyi basooke bamusibe paka fayiro bwenaalabika obwo nabwo nze kunze ndaba nga waliwo either okulya oba obulagajjavu kubanga ffenna tukimanyi nti fayiro ezibeera mu kooti nga ffe
banansi sifa abazivunaanyizibwako kati omuntu bw'ajja nga fayiro obadde mu kooti n'ogamba fayiro ebuze who is supposed to be blamed for that oba okiraba kwegamba embeera waliwo ebintu ebituuka amazima amatuufu n'owulira ng'omutwe gugenda kubwa naye n'ekirala joogo lyennyini omanyi omuntu abantu balina ndowooza ebintu ebibawaga eyo munda aba balina abanene oba kisimanyi kyetola kwogera kubanga engeri gy'ojeemera kooti nga balooya bo baaliyo omulamuzi n'awasite mumanyi waliyo apiiru gwe n'ojja omusajja omusibye mu byekiyaaye ennyumba ogimenye oba okitegeera kati omusango ogwo gw'okusala eno ruling eyasembyeyo nga batuwasite bagisala ku lwakubiri oba date ki emabegako nga wiiki nga bbiri era nga looya waabwe waali muki mu kooti okitegeera kati weebuuze kati bano ababadde bamenya geeti abamenya ezo ennyumba ezo zolabye amadirisa nabikyo bimenya babimenye nga ne ruling emaze okuggwa oba okitegeera kugamba waliwo bw'otuukaawo tomanya kiri mabega w'abantu no abo nga nkugambye baba mu kakiiko k'ebyettaka erinnya siryerabidde okamanya kakalwanirira ebintu by'ettaka yes so gye baatusindika twebaza nnyo nti batuyambyeko kubanga waliwo otuuka ng'olaba tomanyi kyakukola ekkooti eragidde ebiragiro babirina naye ne basigala nga bakozesa maanyi so kati tebadde bakola kyebayita ejjoogo eryo jjoogo lyennyini si oba nti ngambe ekira ngambe ejjoogo nakuyisa olugaayu kuyita lugaayu mu mateeka ga kkooti so kati obulamu bubi munange nga bw'okiraba naye nga bwowe buli mukama mulungi atukuumye naye embeera yeeyo amanya gange nze Buyinza Patrick ndi musumba wa kanisa eyitibwa Heaven Bound Church eri wali Katwe yesebo gano ge maka gange gano gatalimu nzirira eno nyumba yaffe yabapangisa era babaddewo nga batusasula bulungi eyo mu maaso ge makamu tubadde tusula ne famire yange yesebo kyekyatuukawo okuba nti batuuka Bwanyondo okujja ne bamenya ennyumba yo n'ezabapangisa ekituufu nti wano wakayanirawo betuyita abawala bange kubanga bampita anko baana bwa mwannyinaze bamuyitanga Nakabembe yafa naye yabba ebintu bya kitaffe Yowaana yakuze nabba ebintu byonna teyabibbira mu kooti n'afuna empapula ezimusapootinga n'akyusa ebyapa bya muzeeyi byonna amataka mayiro n'abikyusa muzeeyi yali mukadde we yakolera ebyo nga muzeeyi ali 84 muzeeyi n'apiiringa era ne bamuzanya 1-2 kubanga mwayite 5 twali mu lutalo ne beekwasa nti looya ali aluddewo okuleeta apiiru ne bagigoba ku tekinikalitie eyo kati ffe wano muzeeyi yalinawo 7.8 acres ku Lubaga wano era wano ago gonna wa kamera oba asobola yonna ba relatives ennyumba bonna ba relatives kati nze we natuuka family n'enkwasa obwa administrator obwa family nenyingira mu nsonga zino n'entambula mu makooti mukama n'abeera mwesigwa n'ankulembera ne tufuna documents ze twali tutalina before kakati bye tugezaako kola naye twapiiringa wano baali baatusinga kubanga tetwalina document etusupportinga ebintu byonna byali mu mikono gyabwe gojja otya okufunawo nze taata yampa wano mu 83 nali naakamala na S4 kubanga nzijukira S4 nagikola 81 kati awo ntandikiriza okukola ebyekivubuka nga bw'obimanyisa agenda wala nnyo nakoma mu S4 kati awo nentandika okukola taata kwe kumpa wano naye nga sirina wadde omunne gw'ennusu ate ndi muvubuka obulamu bwa kivubuka mwe 2003 nali mpeza myaka nali mutono nnyo nga nakamala S4 like 20 years 83 I was 20 years nga sinza kutandika kuzimba wano otandika okuzimbawo 1998 nga ntandise okukola nenkola obu emirimu tegyali myangu nnyo bwe tutuuka 2002 ennyumba nga enemeredde kwe kusalawo okugenda e Bungereza
nengende Bungereza nenkuba ekyeyo myaka 10 family yange era nakolera omwaka gumwe mu nyumba negimaliriza family neyingira nebeera happy kati omusango gutusinga mu 2018 baloya baffe ne bateeka ya appeal ne tudduka mu kooti ne tusaba stay of execution ne batuwa interim stay omulamuzi n'agamba tewali kikolebwa okutuusa nga appeal we neewuliddwa bano abasajja gye baawanaawuse tetumanyiiyo kulunga 13 February kumakya nali nakava mu dduyiro ndi ku dining nsoma Bible yange nga mpulira abakonkona ebweru ng'omwana agenda abagulira kubanga twamugamba bobo ne bwe tuba tetuliwo bagamba nga nti baawota bamasanyalaze obagulira ne bayikola bye bakola kati bamulimba bwe yabuuza baani ne bamugamba mbufa abaawota n'abagulira sengenda okulaba omwana ajja awerekerwako abasajja nga 10 nenfuluma mbasisinkana ne bagamba gwe mwami Buyinza Patrick nti ye tulina order yino ekole tugamba tokuwa evicting mangu nange nenyingira mu panic mode nengamba kizze kitya ebintu kooti yabiyimiriza dda tandika okuba amasimu nkubira abaloya nkubira bano within 40 minutes faali bamaze notufulumya bweru fenna bye bamenye ebintu ebyayononeka wano saagala nakubirowoozaako kati ne banzirusa mangu ne bankwata mangu ne bantwala ku kooti ndowooza baali bategeka dda omulamuzi waabwe within 20 minutes nga bankomitinze dda ngenze Luzira ne bantwala Luzira ne malayo ennaku 8 ngenda okuva Luzira nga kino kyekiriwo famire kyeyakola bwe nagenda Luzira yasalawo obutambuulira kiki kye bakoze maka gange bonna abafamire bakulinako obuzibu oba waliwo specifically abantu abagalira ettaka lino that particular family abaana ba Nakabembe Victoria eyabba ebintu bya muzeeyi bali bameka ine namba balinga 7 ne kufaako nga 3 waliwo 4 omu yalwala omutwe tategerekeka 3 we bali